Weziwele disa wa sato wezo kumacha ngabamu kubachise kachiko wa kakwasisi msa mchivine cha NRM. Bata niso kutuka kuchizimbe cha sere na akachiko we katula. Ngabakule mbedua musaba wandi swichibi na amama mbabazi. Akachiko kasose kubaganya biru wezo kubalua ea wandi kidua ba nama teka bomba kabana bastinka simire. Muyabada sabira akachiko kamutegeze misa nguje kamuvunana kukumungira yubundo kwe teka teka. Twafunye barua eva waloya mufamu jibaita Ocheng. Hari Mwomugasho and company advocates bagamba nti bawandika mulinya lya mwami Oweekitiibwa Tinka Simire nti ye ali mwetegefu okuja mu kachiko kaffe na ye abadde ayagala okumanya musango ki oba conference ki eziriwo. Kakata kachiko katude ne kasara wonti kaja kumuwa obudde lero chokomo bakati Kasimire gwe bade balindira kusawa mwenda abadde omu kubabaka abatuziza olukiko lw'abannamawulire ku parliamenti yategeereza nga yebo yabadde abagumaziza era nti tayinza kugenda mu kachiko kano kale alinde kale akolechi alinde tumulinze naffe fe alinde tujja kulaba walinze fete tujja kuyingira yo ono yegatidwa ko mubaka Wilfred Nwagaba ategezeza ngecho kuitibwa mu kachiko kano bichivola simateka wechibina turoza ntenja kugenda mu komiteno atene one time ababaka bano balangidde abali kachiko kano okukekwe kamu okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabwe bebate kateke misango gino bebatadde mu nongo osereza misango bebabiweleza maulire beba kubengoma beba zina beba fuwa abayimbi beba lage gwanga lyonanga batugobye kati abo basobolotya ekigendirwe kyabwe kirala si kya mateeka na mpisa za NRM bebu bise mukoti ya NRM kugobe kufuna ebyabwe na yefe sawaze na wetutuse tubanise bali bwere. Akachiko kutula amyuka sentebe w'ekibiina kya NRM Arahaji Moses Chigongo, Minister Adolf Mwesigye ko n'abalala, bagamantu olwo olusembyeyo okulira ensonga z'ababaka bano. Leero lwe lunaku olusembayo akachiko kutula ku bino. Ababaka okuli Theodore Sekikubo, Barnabas Tinka Simire, Wilfred Nwagaba, Muhammad Nsereko, bandiwe w'ekibonerezo ekikakali okuva mu kibiina omulina okugoba mu kibiina kya NRM. Julius Senkandwa, NTV.